Uganda, BYOGERE. Ona agenda, abako agenda hii ya kasenti. Monsu visa mugena kumbolida. Tujia kuogira mulicho naga atuwali uzi. Akasenta, akaiya, mama arwana, atade kechi ntuja ntuchima. Nitukua atida wamu. Afuruma kebweru. Iya. Mkusoma agabi gani. Nagende Dubai. Wagende Dubai. Mwakachi. Nasokela Omani. Iwe nave Omani. Omani bianta wani ya muko. Nienvayo ningende Dubai. Ni Dubai nienvayo ni mkumawe na nienzidayo. Wagende angapo nda? Contract taina. Ate cheche agana. Wachi cha agana. Haizo kwa ya litagala kukula. Echenje chani chenje. Echari ma. Olaba. Balangi. Nabambe ja. Neda. Echiumba si changu. Nasokela mchiumba che Oman. Chiumba che Oman. Nasokela mu nenkola. Na ya tawo nali nchali mutowe na gendele Oman. Waleo wezeze kuminumunana. Ya itezi nakuwa na yobulonji. Ngawa yangu. Kusagula mula. Kati wali imbe miyake hili. Hili nali. Ah, kupasport ya miyaka wajira voli nzo gamba. Banae kwa kupasport ya laga ngina miyaka aga. Nea ndava duga po temulima anga miyaka mulima. Temutima temutipana. Katino nga woyogede. No mwikaze ya kewira gundi yang ya ngamba. Nedalo ine miyake emeka. Nemugamba jejo mama jula. Nemugamba jejo jola. Natu noli da wati. Na nyenye mtu nangamba kale itao. Kwa nari manjiba genda kumkwata. Kati wali muwala ya kula nga mjimu. Nkuzee. Emyaka. Nga jibalansinga. Omubili kubalansinga ne emyaka. Na ngo liya tunundia first nangamba. Uchari mwana mto. Kati wena gende Omani. Yoba ne mbela ni ndamange mbela sijisobola. Omkazi abogola. Kati amasogano. Amasogano gande tere obuzivu. Kati omusajja omkazi ngamba. Amasogo malunji. Amasogo manene. Oino bunyama tamabona. Omwarabu. Ambere ente guli akasaji. Bawa ngagina bidaba. Kati bwe yatandike byukira nali nchali na mtumwa kati nzenziza ye waka. Ngosibye obuviri ngosibye ko kubuviri. Nali sibye obuviri bawe nagendera nali sibye mviri. Nanga ne mugamba manyi kati nzenziza ye waka sijja bisobola bino. Subscribe to Uganda Byogere. Tuli nawe. Kali abatulaba ku mukutu gwa Uganda Byogere tubagala nnyo mungeri yomobe ndalira tubebaza okutuwagira ebbanga lyonna tuli mukukirira kino kigundo bakiyita kyeya ira z'abazadde ku Gayaza Road okwata Gayaza Road tonda kusaidize za St. Juliana mu Uganda muno mulimu abantu abeegulira erinnya saako n'okubeera nga bali unique mungeri yomobe ndala kino ne kitabataliza kubate nga baweebwa omukisa ensoko okwongera okubate nga ebamanya ebamu ku baana abali ku mitimbagano bakola obusikiti ku TikTok mu ngeri emobe endala eno gye tugenda tulina omwana bamuyita Namakula ye Namakula bayangaba Namakula Prosy something ya ono omwana omutunuli abo tulabye ddala nga photocopy ya Rema Namakula gye tugenda kuwayawayamuko naye ogezaako okubate nga tumanya embeera yeye gyatambuliramu oba gyabeeramu yerina ekkubo eritukkiriza era tujja tuuka tubuuze asobola okukwate nga twongera okukwate nga tumanya era nekagaayika kansesa nnyo kakwano kuba kaganda ko oba akatinganga nti ke kalinga ka boyfriend ke so nako tugendagenda tuwayewayemuko nako mu ngeri emu obendala ntisaba munyumirwe share oba interview gye tugenda okukola kino kiraga nti tuteekamu obudde okutuuka okuwa ekyo ekintu ky'oteekeddwa okubate ng'olaba ensonga lwaki olaba nga tutindigwa eŋŋendo nga zino ne twolekera ewantu ng'eno ne tukikuleetera n'okiraba tuba valuinga era tubeebaze ogwo omulimu gwe mutukolera ogw'okutulaba n'okubate nga mutusapootinga mu ngeri emubendala so gye twolekera kati munyumirwe. Enkoko egundi togimazeeyo. Kali, oli ku mukutu gwa Uganda Byogere, yona gy'osinzira okubate ng'otulaba, nkwebaza okubate ng'otugoberera buli kaseera, kubiriza subscribinga, okusharinga, okomentinga saako n'okubunyisa omukutu gwa Uganda Byogere. Tugana tulinaye mu buli mbeera, eyokola analysis, okunoonyereza okugoberera nsonga saako n'okuwa emboozi esali za bulijjo.
Zaka kalamu the answer. Tapatula wa sakona watu gobele da. Utupa de tuja. Tupa tegeze za konti tuja mbitundu bia ya Gayaza. No kuata kutia St. Juliana. No kuata chechukubu. Echida munda. Abantu abasinga bamanyi mu manyangwa, abantu bamanyi mu kabubu, abantu bamanyi mu kasubi, abantu bamanyi mu chitovu, chikoko. Aha, chikoko, jetuli, era ensonga egenda okubatenga jetutanya. Ewantandikire wana yenga, ejja kwange tugasa mu ngeri emobe endala. Now, njagala okubatenga tunabatandika, njagala okubatenga nsooka mbategeezaako nti tuli wamu ne Sheikh Zaid Yusufu asangibwa Mutundwe. Nguna tiro tuka ku University ya Kampala University. Ageza kuwa tinga yamba bana Uganda, oba abantu wali kucheyo, oba abantu wali munsizo na zono kuwa tinga kuyamba kumu vizuwe kutawanya. Nageza kuwa tinga kulon mbele duwa mungeri yona yona. So mutukirire enambedi wansi wa screen ya Sheikh Zaid Yusufu. Asuro kuwa tinga kutasa mu vizibu ebyenja olu. Na baga antulio mwene manapa wabitu squad collection. Bando basa angiwa kugwanda plaza umari yogo kubiri. KP84. Batu ndengoye mchala asinzira Netherlandi. Na weleze ngoye nizijia ku amugwanga ya Uganda. Uluamba lomu, parfumu kiria. Dene, so kwa tengo ugenda yomu paka. Mpia elimu emoto kazi entebe gangu busabala. Emoto keizu. Aha, kulugudo lwembuzi. Nosolo kwa tengo kwa tagana nabo. Nosolo kwa tengo ufindu wambalo wakavi. Obuli kumulembe. Banafawa NHK abo producti. Banubuwa kuzigula mulubuto. Oba mumubiri. Aino vichafu chafu. So kwa tengo batu kilida. Basa angibwa abuloba opposite pop oil. Angula tulituka kuchigwa cha kumitiana road yao. Abuloba supate ngogenda. Atawanyizibwa UTI. Aina alusa. Aya omusajji yetago kugira lwako bantu basista wanga ninanye bana nye bibya atya. Naye omusajji yetago kubatenga ayongera ku size. Embera bwetu. So patengo tuke ya madafa wa NHK. Abu product team mkulu Dr. Chigongo akulindi lidi. Katua galo kwaliliza omupia kubodi ye Kuthura Agency. Kuthura Agency. Yeno company tuwa la bantubweru. Esangu wa Kasanga tiku MJ Plaza. Okulira na Kasanga tiku police station. Abasajja babeta gogende kata milioni ya mune chitundu. Abachala. Obaba wala. So patengo sasula ke mituwa letan. so kusasura ke mituwa letan. Nojani national ID. Passport ni air ticket biya bwereere. Hakati, waliwo ne milimu ejiri mu Poland, milioni 8, osobola sasula ko milioni 3, then ye milioni 5 zimala yonga visa etuse. Aha. So nabo tuzze nabo ku board njagala kubatenga mbanirizaako na to officially. Njaga kuongera kubatenga abategeze bakwata kuba nafa bakawuthura kasatu kyatambula fenna. Zeka kalamu the answer kati. Show ne interview egenda tandika. Omushara gwetu dena ye wano simu pia mu masoga mwe sakono omukulu gwetu dena ye siba pia kale nyinzo kubanga azaba manyinga abatali ba pia nenga ategoweta gwo kuba manyake kisinga kawo cho balabirako ka video akali dachi ka 23 bane obutawira okubati ngo balaba ko bulabi nenga weta gwo kubalaba no kumanya obwonvu no bugo obugeza ko kwata butamula mu bulamu bwabwe kwaniriza ko nnyo nango bala basebo osobola kongera ko no singa kawo nango basanga sebo amanya Namakula Prosy. Namakula Prosy. Okay. Sebo mkwadili zako. Nangu, nsaji sokula. Kati ugena kuongeze dubozi. Nangu, nsaji sokula basebo. Obulamu. Obulamu bulundi. Uwenda ni mkwe totula wanonga njogera tuli gayaza, tuli duda yu watufu. Naye nemu nyengeri jyo chikolo omuntu okogera ebigambo ngate. Tuli gayaza ove gayaza. Nokwata osanga ekikube ekigenda ekya St. Juliana. Oto so da munda za bazadde oluva munda za bazadde da kasubi. Okay. Duka. Deni ni wano wetuli wano bayita mu chikoko. Wano mu chikoko. Mu chikoko. Okay. Abatulaba tugera mu inspiration talk. Je tugenda okwatenga tuogerezeganya mu ko nabantu abenja ulo. Ebisere ebisinga ogera nokola interview za abantu ne bakugamba anti kati walo interview je nakola ke yomwali wamita Alan Afanana Bobby Wine. Ne bangamba kati agona goma ulire. Okuleta omuntu afana no muntu agona goma ulire. But chicha ayogedde ekisolo kuzimba nokuongera ko nga gwo muntu. So okubeeranga Namakula ntudina ye wano. Ngomulabi ramu chifana ni chenja gala, chetuwa gala ukumanya, tumukati ukubati nga fetumulabi ramu eche chifana ni. Gajia kubamba ulile. Kubanga tukiriza, na fetuwa gala ufana na kaba. Nenga tetu sovula. Yali jala ufana na kamiri kwezi. Yali jala ufana na kamiri yoni sasovula. Yali jala ufana na abantu abenja ulo ni chigana. So, mkulina,
Namakula. Era. Amanya negesi sinkana. Chokate ne kifananyi ne kijja. We sango otya. Ero kirializing otya. Era ani asoko kugawa ne why. Ngo fananyi Rema Namakula. Ngatutuandikiddawo katono tuyoke tudeye mabenga. Ebyo byatandika da. Okufananya Rema da. Nali nkyasoma. Nibagambo fanana Rema. Njukiriwa Rema yali akatandika okuyimba. Akayimba kayimba ne bebe kole. Siza nsiko. Ako. Mm. Nibagamba nayo ino mwala gofanana. Mm. Katene nebuza mwala achi. Nembera otambula bagambo fanana Rema. Fanana ebiseera bwe nayi nkyasala n'enviiri. Nibanzizaayo omufanana ng'akyali muto simanya ng'akyayimba. Akyayimba ya. Aha. Mm. Nenga nze sibimanyi sibitegeera. Kati ng'ate ne bana abandi okumpi. Bote bakula kite bakiraba ne mamange nangamba naye munaye wentambula nawe bagamba mwana nga afanana Rema naye ze mwana nga sikikulabamu kati mpozi kwa waliwo rumu oyagamba omaiti nuna kwekanze nga ndowooza oli ku TV ne mugamba kati ate mama ku TV nga nkola yoki ko ye ekyeka mama yoyo mukazi gwe bakufaananya sebo webali kubeera mukyala mulungi Ayo muganda wangu. Mwaji? Ono muganda wangu. Si uli bide? Ono muganda wangu ya nzirako. Wow. Ono indama kula close. Nze semoge Lawrence. Wow. Ne dilarugave ye dilarugave. Nego ba mfananya ye dilarugave atine indama kula. Ono muganda wangu. Bona bunanga wabira munze mkulu wangu. Mwembako yonadako yu mlenzi, nadako ni kudako mwala. Umutavi ya chavi ya diwa mama. Ah, kakati, ono mlaba fana nani? Kato, kenzi diyo kugwe. Kale, vintu vino. Ya kumso nyo kuseka angu mbuzi za. Mbuzi ya ala nyo kola interview ngo mtu alifrisi kwe tungako. Waluwe vini. Na vitu yo nangi na vini. Nzina realizing alwa kubana lisa agala kumugamba. Na henga sinzu ya realizing anganzi. Waluwe mkwanu guwangi. Yali mkwanu guwangi nyo. Ngachia yu mseke ndurao. Ngachia sumasini yatu. Mm. Bali bangamba nganangi each following angachi mani. Obu nyabundu. Never done. Buno. Hmm. Mama abulina. Tabulina. Waji, mwenye yukuwedeo. Tabulina. Auntie, mama taina bunya. Tata taina bunya. Katina ngesumaji kwa. Tetumanji tuwa abuja na fi. Hmm. Tuwa ya abulina. Nenga tuwali mwana atabulina. Waka. Nenga tuwa na yonu photocopy yini. Ene yeja kwenye mida. Anyway. Mm. Osame dewa. Ero bulamu mm. Bubadde butya mungeri ya mobe endala. Bulamu tebadde obya tete bubadde bwangu. Mm. Ya bubadde we butyo nsomedde kwawe ekira nensomera kwawo walwa te walaje bantwala nensomera kwa yo secondary nesaji malako. Ene kumakoma kwawo. Obutya akoma wa. Ah eto tukenda yo. Nenga nasomako. Aba bulina. Nakoma mu. Simata kyali butya. Esomero. No, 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 Mumbere jetuwa itamu, haliva nao kupangisa. Mumbere jetuwa itamu, tata najia na ugule na jirao. Hmm. Kati mkugule na jirao, tuvayo ngina P6. Bano wono yali agenda mu P3. Hmm. Yes, P3. Nitujia nitujoi ni inga mugabi primary school yao. Hmm. Kutuke chila. Wetuvao chila. Mwasaba na ye? Tusoma fenawe tuwe guba. Wanga, tuwali munu okwe yamba. Mkusomo oku. I know, nyaba gamba. Luachi ocho gende mwoto. Tuwa guba na gananga fena. Wetu watu kanebi gana muke bise. Mga kasente. Ono neba muunzi jako. Nemo chibi neba muji jako. Nemo bateka kugundi. Kuchila primary school wawo nile chila. Kachisegeza, kwe yali abe imbi emu.
Tuwabe imbaga mko ni mama. Kale ndita. Nenze. Ni mama. Tuwewe liranga. Banzi. Gama zima you primary. Mama nange. Baba maya yuza anga nangu. I know, but awatulaba kumukutu kwa Uganda Byogere ndo uzasijia chirinza, but chitu gendo kulaba, nine chifana nchensanze mmakagano, chirunji, ila abantu wali mfamile vyo nabo na dalabi ngana chivandi wa deba vila nacho, ye family ili supportive, atenga ba Uganda, atenga ba na batu. Ngo chitege deche kugamba, ye family ili supportive, ngamea gala, atenga ba na batu. Chira bikanti, omuta gamba, tatsula tambla wantungu omuta manyi. Baba ino kwebulira ngeri ya mobe ndala so wano mubeerawo mwika ngabana wano enyumba eno yazimbi wanga ya family ona agenda abako agenda iyi akasente munsu biza mugenda kumbulira tujja kuogera buli chonaka twali akasente akaiya mama arwana atandike chintu chatu chino Mituko hati na wamu. Afuluma kwa ebweru. Iya. Mkusoma agabi gani. Nagende Dubai. Wagende Dubai. Mwakachi. Nasokela Omani. Iwe nave Omani. Omani bianta wani ya muko. Nienvayo ni ngende Dubai. Ni Dubai ni envayo ni nkumawe na nienzidayo. Wagende angapo nda? Iya. Contract taina. Ate cheche agana. Wache cheche agana. Haizo kwa ya litagala kukula. Echeje chani change. Echari ma. Olaba. Balangi na Bambi ja. Nedda. Echiumba si changu nasokela mu chiumba che Oman. Chiumba che Oman chi nasokela mu nenkola. Na yata onali nchali muto we nagendele Oman. Wali owezeze 18. Yaita zina ko nayo bulungi. Ngawa yangu kusagula mu. Kati walimbe emyaka eri. Eri nali ku passport emyaka wogira bolinzo gamba banaye kwa ku passport era gangenda myaka aga. Lea ndava duga vote mulima anga miaka mulima temutibate mulipana katino nga woyogede no mwikaze ya kewira gundi yang ya ngamba ne dalo ine miaka emeka nemugamba jejo mama jola nemugamba jejo jola natunoli na wati na nyenyo mte nangamba kale itao kwa nalima njiba genda kumkwata kati wali walimu wala ya kula nga mjimu ya emyaka nga jibalansinga omubili kubalansinga ne emyaka na ingo liya tunundia face nangamba uchari mwana mto kati wenagende Omani yoba ne mbela ni indamange mbela siji sobola omukazi abogola kati amaso gano amaso gano gande tere obuzivu kati omusajja omukazi nga ngamba amaso go malunji amaso manene oyina obunyama tamabona omwarabu ambere ente guli akasajja omukabawanga gena biraba kati bwe yatandike ebyujukira nali nkyali na mutwe mwaka kati nzenziza ye waka osibye obuviri ngo osibye ko kubuviri nani sibye obuviri bwawe nagendera nani sibye mviri nanga ne mugamba manyi kati nzenziza ye waka sijja bisobola bino yakugamba amaso go malunji obunya kumatinga manyi no bunya bo bayite babuyinanga family kati nze go yasoko bula bakuba kaine tubera awona ngamba Siswa kukoze samuwala nga gwe. Oli mufumbo. Nga asiri mufumbo nyabu. Nangamba nenda. Nenkola. Nentuka mu November. Nangamba. Ogena kusikiriza omwami wange. Sikya kusikola. Nga nekafiga kaze. Nga ngeze. Nali ngeze. Mana ye nali ngeze. Hanaki. Olaba nti obulungi bugo by'omuntu kumuli mubulidde. Nangamba. Baya kubiranga nyunga akamu. Ngo omukazi afuse omukazi. Ngo omukazi afuse bunya matama na maso. Ne mugamba manyi nyabo. Cheka si kya bisobola nziza ye waka. Nasoka agana ne nkola katemba. Ngawe mukola. Oba manyi? Ne nkola katemba. Omwana ali manyi oba omwana okuba kye nageza ganta ina story yeso ko nyiwe mwe nakwezi. Kiba kimuwedde ko. Nga kubulira amazi. Balwa. Abamu babikola waliwe mbera we kunyigiriza so wakola katimba akutasa mbera yanyigiriza nengano okulya emmere nemugamba sijja jirya njogala genda waka nengulondoza bakalaba ebiseera ebyo nga kyeka bakalaba bagamba leero ono nenda banga tebajja kunta nenkwata nenyingira mu rumu nengisiba nembagamba mbagamba enzira waka
Haroo mkazi ya laba chichinga nubai wajana nega hirira. Atinga no msoja saga ansembelele. Ya gendo kunde etero obuzibu. Nenga chichi saja chilabika kukulu. Jiji bakusiba kwa hiyo kusiba kwa na mukadde. Yani mukadde nga mutwala wa. Mana yuki na nani nchari. Hapo siba kwa na mukadde na uri yangu ufa. Nani nchari na mutonga. Nenye msoja nasibi endina kwa mkazi watu. Nenze kola kwele laba ganda bando kusuma. Unaziza mbia bawe. Na hata likuwa kuspensi yao kumulundi wabusoka. Kwe mulimu kuguso sebo bula mbu. Nemu gamba, zonyaga kudaka. Nemu kama yanku ati lako ni mama ane. Ono ya kupa isi minagamu gana nge mulika kumewo. Uluzungu ulusika. Uluzungu kamu. Nse ndi unali msuja mkezi nyo. Ono ya liyami piki nga mkivina. Atibina, yali abipikinga na inga kugambi embeera. Iya, yeah, musikiriza. Embeera ya suka konga senti. Embeera gweste hali nyangu. Kati okoma huku nogena kola china makula wabui. Aha, wenada. Wanada mwaka gwadi hati ndesibi jukira. Mundeke jugire kuhugesi. Jugira kutofari. Iya, yeah. Kati wenada, nenda banga te baganda bangeni nyoba weliro kusoma. Batu deni nga. Nedi ba kusasulako? Hey, ba ansasula bambi ya mchala ya ansasula. Hmm. Chosidia chua hila. Mamala kwa mazi contract. Nye hila kasente kwa mwezo guo. Gusemba yote ya kampa. Uh-huh. Yangamba ako. Kikagendo kuli nisa ticket yokola je. Okudani. Yeah. Ilache ya kola. Ilache ya kola. Ngona atami. Na kwa mawa bana chari na chiboksi. Hii mkama. Chari. Kwa wapo chupane mchili na chiboksi. Na chiboksi. Boksi. Chota demo yungo hii. Eboksi nga wana gule boksi. Eboksi nga nene. Eboksi. Chino chiboksi ye. Ochitegira. Chino mei bicho gula msaboni bichemi. Achitegira. Ochitegira. Aha. Mwinateke ngo ye. Ngane baga tuto sola gula. Ya kuma una box mtuwa mchimira. Dine blada wangu. Mtuwa mchimira omu. Na aga kawa. Puli naliko kwa ya poti. Eje uvunde kawa. Nenga uli atuka. Maziga guka. Na aga kawa. Ewa na embele. Zembe experience jenafuni lao nga nunye muganda wangu. Mkama na kufa mubu viva nage. Nogenda wali nga waluo enyo njie. Viva diva kavayo. Okaba kone kuzika. Nangi nalaba. Waluwa marayo noona kurumu. Nada. Nada. Chokange subi. Nenga gama mponye. Uwochi tegera. Ako mawa kutuka kumungalo. Ula bigamu chibi asoko kugira au. Ezawe debi gamu nalimba. Ya gama mwawonye. Alono. Inyaduye bazifu tuliba lukoli. Inyaya gamu kama wevale. Tukomione tusanyuka. Felibine tubiera bida. Etubiera bida yeta inalo nakuru yali akomyeo kuva bweru kubane runo rwakomyeo na ruri na story. Ta inalo nakuru yali akomyeo nga si story. Atolo nakuru ya soko koma otwali bubinga ne tuina wadde akagali. I know. Ne atwa muchimira mu boxi ne twetike boxi ya fe ne tusanyuka ne kiganda cha kuri kifana nyinchi na byo natubina ne tufuruma airport ya fe ne tutambale ne tunonye kitaksi. Kukubo. Ne boxe ya fene tunda ne muganda fenga tuli happy kuba embera jalia. Ngalenga kasente kaliko wano. Kyalase. Ngali safe nga mama. Bia mama wafete tumwebaza ku mami. Eranze mami nze nera banaye mukama nyambi. Mami wange. Simanyi ni gereje niza kwebaza. Ne kino chogera nti ja ku mtima mama we bale byotukole. No. Mama we bale tubererawo. Mamo mpado uvumu. Semogezi nutoka hawa. Mamo tuwade amanyo kubanga. Bela sima strong. Sima inakumanyo. Kubanze mulimu wa natuwe narine gombo lava. Ama zima sija kulimba kungame ugame narine kukobili. Kwa kule diyo mbuko narine kukobili yao kaparaga. Nina hawa kongo yu mwagala kuhuru kusu. Katino dako kwenye kukobili. Anianga programu zo nyozu nzu kukobili. Na wali wena gambila wenzi dideo kupota wali. Nazi niyaga kasimu. Kati nsanyuka. Yeah, I know. Ngana masika kanyi zo kubanga atega naku. Natega sanyu. Yeah. Kubanga umutu kwa leo kukomba kati intude na wanini. Ate nchajira dala. Amen. Kwa gama, mama webale, tata nao webale, ate neba tuwa nae keni nzo bagama. Omuzade monsenu, tasobia. Omuzade tasobia, nze keni nzo gamba, tata wangu wabanga ina cheyansobia, msonyi watasobia. Ni mama na ye wabanga ina cheyakunesu. Utowe todanga unoga mancho mzade ya nkula watu ni watu. Banzi nizo banga nina storage nari ogedi. Ubangi iliku tata. Ubangi iliku mama. Sijia gamba saidi kubani ya manda zi saidi. Ne batuba nangi chinizo baga amba. Umzade musia mungu eno tasobia. Kubanga nira abako ogindo kore chintu.
nga tina wati sinzi de alene chituwa manyi kuba kumuzadde omwe ebintu byakulange waka byatuwa manyi okubanga okuba kupota mpota okuba kusimula nyumba ya muntu njisimula kyenva ne bazanyo ne mukama okubanga nakiza ne mukana ange nava kunagena nako oh nagende bweru nako kwegamba nenga mwewuliza challenge je yafuje je twafuna koko kumuzadde side emu kubigamba ebimu yes fine nayo zokuba ngabyogezo babusungu bakiki naye yatuwa amaanyi obutadda wansi ne tukola nga yokuba kupota pota yokuba kusimula simula kuba zinani kugambye ko mama wange yali agenda na agenda ku supermarket na wabusigala naye nga atambula olugendo olaba nga ava ebutuukirwa na agenda ku stretch ya bigere na akoma ne kati mama wange nirandi musanyufu ne wangamba nti agala mitwalo etaano njimu ne wangamba ayagala kitu kimuwa kugamba embeera eyo mama yabeera mu mbeera ey'okubeera nga abazadde abasinga bakabiza abaana baabwe agejjulujjulu mu kulya ssente zaabwe nga bankuba kyeyakikolako era kye mwali mwagala yakikola sijja gamba nti no ezaffe wabula ezize teyali ako nera buli ssente yonna yonna eyajja kuba kusooka twagendanga apa ssente ya Prosy weri nera n'ebitukozeemu weri tuziraba tukyali ku lugendo olusooka olw'ennyonyi naye ate tetunyumiriza mu mbeera ya nnyonyi yo munaku waabwe alinnye ku nnyonyi esooka tugaye bugambye kugenda na kubonaabona omulundi gwe nasooka okulinnya ku nnyonyi nasooka ne ntunula nasonga ngamba omuntu andi awo so kunsuneko bwe yansunako ne mugambe ekituufu kati nangamba twali bana Uganda omanyi bwe mba mugende ebweru mbaako banjiko nansunako ne mugamba kale nange ninnye ku nnyonyi nensirika naye kati omuwala yasigala ntunuulidde bw'ati ye nga takitegedde kyotegeeza ne kakalaamu waabwe ali wano tagirinyagako musajja wa Katonda ni mukwegayira be South Africa bye bagamba okuntwala bwe bagamba simanyi tulindeko ogirinnye nginnye nginnye bwe nagirinnya gwego omulundi ogwasooka bwe nagendedde Oman bwe nakomerawo nengamba nga embeera ngisanze waka nga teweesa maanyi ate n'abantu abatujaje nga bannange omwana wa munna akomyewo tomanyi kyayiseemu tomanyi embeera ki gyalimu omuntu omu yagamba maama wange naye muwala woyo munafu ebbanga lyagenze eryokka n'akomawo tomanyi ki kyempiseemu tomanyi maziga genkaabidde mu kiyumba ekyo kye mbaddemu so toyina right yonna kunjajinga era namugamba maama talina right yonna omuntu oyo bw'ati ne bw'ati okunjajinga kati we nabeera waawo maama ne mugamba maama nze Uganda sikyagisobola anga ndi abaganda bange omuwala atudde omulenzi atudde bonna njagala basome baleme kkoma nze wenakoma ne mugamba maama nze nzirayo bweru After how many months? Ah, no, my is quite a gumu. Why? What? You gamba, mummy? Why do I say we kiss up? Mummy, we kugamba. Nti hati mu banga lineno. Ila miyeze ebiri wajyo zeyo nga tuyikubye ko zeyo. Mudi ya mu kampani eri yennyini. Kati ate wano nayitira. Ali ku kamera wano wamita Peterson. Abadde atugamba nti Emboozi y'ennyonyi Namakula tagimaze bulungi. Waliwo abamu abalinnya ennyonyi ne bagamba maaso awo. Eyo saatuukayo. Yadde nali kataala mu by'ennyonyi. Naye ate awo saatuukawo. Mu maaso awo. Ng'olengedde wafaananyirize w'otuukira w'ogenda. Ate nanne gye ŋŋenda nga simanyiiyo. Kati saagambako mu maaso awo. Saakola ki lwakuba wano we yalinnyira bw'eti. Nakubamu ku mulanga. Ng'erinnya bw'eti. Banange na banne tugenda kugwa banange tugenda yo kubanga nakwata omuntu gwe nali wanne ne mugaba ne tugenda kugwa ng'ebimba kusibye bulungi weesibye bulungi banange maalo maalo ekintu nga naye nga saakola nnyo maalo nnyo kiri awo mpozi ku ekyo kyokka kyenjukidde kye nnakolamu okay akomawo ayogera decision ye ndala simogere agamba ayagala kuddayo
nebe yaita mugwe ya chifiringa ngomuntu ali aliku ebweru gwe hizo kwati gwe kati gwe walio yagala akomeo atenga nayo omuntu waberanga ali eri jotali akuteka mu embere eri eti anoga singa mbadde nsobolo tukayo singa mujeyo walwano mujayo ato mukiriza deyo ogera kudamu weteke ko bad tuamukiriza saki kiriza mukusoka nga agenda omanye yabonabonereyo nakiriza nekuno omulundi sakiriza nate ekyennaku usawe esemba yonga agenda ate nira naguma naye ndoza amaziga ugali kungulu nyo ogakaba mangu nakiriza wano mukusemba yo wano tugende nga ne kwese sagala agende nga manyo ba we nabanganya nabileka banganya muwerekira ne munange biza we bayafulume bayafulume naguma ne sente ba sasudu ba sasudu ne nguma ne muwerekira ne muvuka ne mtu wala ne kwetu wafuna nga moko kumutima kugaba baganda bange ngati banjagaliza genda runo mwenyi akiriza mukatonda baiba gambo mayinze nayi nimukiriza mukatonda neka aluwe chintu ema nina wengenda omutima ne bugana ninga akanjireke nizo kwa katuna ina chanta sabanno bakukabira bakwegalira sigala ngo mutima ngo guguma manyi walo zaburi egamba mukama emsumba wange seta genga nange seta genga kati nagamba mugambi mukama ngo emsumba wange kulembera najo yagala nyende era we nagenda bano nabaleka nga maziga ne mama namuleka agamba kale omwana azeeyo azeeyo naye mama naye atachikiriza tayagala ne tata ne tata ale tata yachagala ate kuolo tata yete yakiririza kudala. Subscribe to Uganda Byogere, tuli nawe.